Kwete yomu kuwavuze muruka zempaka abatandise okwetegekera empaka za Mbarara Rally ez’omwaka guno zino nga zigenda kutegekebwa ng'ennaku z'omwezi kumi okutuuka ng'ennaku z'omwezi kumi na bbiri omwezi ogujja. Ono eyawangula engule ya CRC omwaka oguwedde yeebazizza abawagizi be olw'okumuwagira ekintu ekyamusobozesa okuwangula. Bakompyuta bange babadde b'amaanyi nnyo nga si bangu bakuwangula. Naye Katonda n'atusaasira ne mbawangula. Bweta agamba omwaka guno agenda kuvuganya ku ngule ya National Rally Championship era mwetegefu okubinkana n'abavuzi abalala. Omwaka mbutuufu ekyamazima twetegese. Kube motoka twaterezezaamu si yeri okebadde mu CRC n'era egenda mu NRC kuba twagirongosezaamu era bakama bange basebuguzi ha. Bajerinde bajja kujiulira. Omuvuzi omulala ali mukwetegeka ye Ibrahim Lubega amanyiddwa nga Pasua ono ngavuga nyo kuwangula engule ya two wheel drive. Ono agamba bawagizi be mpagirwa gamuza nyo guno era abasabye okwongera okumuwagira okusobola okuwangula Mbarara Rally n'empaka endala eziri kalenda ey'omwaka guno. Komyo okulabika nga tuvuganya kungule ya two wheel omulundi oba oliawo gwe twandigambye ogusembayo gwe tumala okuvuganya ku guno nga n'engule endala zonna kuba tuvuganya NRC Premier Division two wheel. Pasua agamba emotoka ye yamusumbamu omwaka oguwedde ekintu ekyamulemesa okuwangula engule ya two wheel drive wabula agamba agikanise bulungi okuvuganya omwaka guno. Omuvuzi amaanyi gaagalina era ajja kufa okulanga agikozesa ebyo abawagizi bye baagala nga bwe tunaba tusobodde tuli baakubeera nga tugifumbafumbamu esobole okulabika nga emalako omwaka gulo inshaallah omwaka ogujja tulabike nga tukyuse emmotoka. Omuzannyo gw'emmotoka z'empaka gwe gumu ku mizannyo egisinga obuwagizi wano mu ggwanga era abavuzi bagenda kuvuganya mu mpaka ezisoba musanvu omwaka guno mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo. What's